Yimba. Nkongolole kuyimba. Simanyi bw'oba wateeka mugezi ka leero. Naye bw'aba taliiwo, omukungu atwala ebbendobendo lya East London ajja kumututuusizaako certificate ye. Nkongu nabudde. Omukungu abadde akwasaganya ensonga z'ebyobuwangwa n'ennono abadde mukungu Fred Ssemugera. Mukungu Fred Ssemugera atuula mu bendobendo lya North London, bw'abataliiwo certificate ye gyamutuukako. Omukungu abadde ayamba ku mukungu atwala ebendobendo lya East London, mukungu Pasco Ssekasamba. Mukungu Pascal yabadde ayamba ku mukungu Nawudde mu bendobendo eryo erya East London. Kati mukungu Nawudde nkusaba osigala awo n'abamyuka bonna ababadde bamyuka omubaka Oweekitiibwa Ronald Lutaaya mwimuke mujje mweyunge wano mukungu Nawudde. Abamyuka owa South London wuuya jampolampola, omukungu Kasim Nguruma, omukungu Robert Nchivi wa North London, omukungu Rachel Nawudde wali wano yabadde twa East London, omukungu Enoch Kiyaga abadde twala Manchester, omukungu Rebecca Bukuru abadde twala Scotland, tali waka mugezi ka leero naye naye yalibadde ayimiridde wano. Era ebyabwe ngenda bikwasa omubaka yaba abisoma okubibakwasa. Ampadde okusoma okwebaza omukungu Robert Nchivi. Oyo asigadde akyaweereza mu kifo kyekimu. Mukungu Enoka Kiyaga oyo ayasigadde awo.